Enteekateeka ez'okujaguza Jubileewo we ziri ziwedde ng'okusinziira ku mmyuka wa Katikkiro owookubiri era ssentebe w'akakiiko akatesitesi aka Jubileewo Oweekitiibwa Twaha Kigongo Kaawaase ategeezezza nga kati buli kimu bwe kiri mu gye eya waggulu. Mu lutuula lwa bannamawulire olutudde enkya ya leero ku Bulange Mmengo alambise nga Kabaka bw'agenda okulabika eri Obuganda ssabbiiti eno ku mikolo egy'enjawulo. Muno mulimu okuggulawo ekizimbe ekyabbuddwamu eyali jjajjaawe Kabaka Mulondo ssaako n'emikolo emirala. Okutaano 27 ku ssaawa 4 Ssaabasajja Kabaka ajja kuba akwasibwa ekizimbe gali kwoleka eky'emyaliro 6 yasiimye n'atuuma Kabaka Mulondo wali ku Buganda Royal Institute of Business and Technical Education. Omukolo gwa kumakya abantu ffenna tugenga tutuuse ku ssaawa 3. Beene yasiimye nti ye bamala okufuna ekirabo kya Jubileewo ekizimbe ekyo Kabaka Mulondo akwase private yagigulidde baasi mpya ttuku. Ku Lwokubiri lwa ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 31 yegenda okuba entikko y'ebikujjuko ebya Jubileewo eby'emyaka 25 nga Kabaka atudde ku Namulondo y'abajjajjaabe. Okusinziira ku mmyuka wa Katikkiro Oweekitiibwa Twaha Kigongo Kaawaase, bingi ebituukiddwako mu myaka 25 mu byenjigiriza, ebyemizannyo, ebitongole by'Obwakabaka n'ebintu ebirala bingi. Wabula ekyokugaana Beene okugenda mu ssaza lye ery'e Bugerere kwe kusoomoozebwa okukyasinza okusangibwa mu bbanga ery'emyaka 25 nga Kabaka alamula Obuganda. 31 Julayi 1993 awo twali mu negative, twali wansi wa ntebe eno nga tuli eri wansi, twali tuzze wansi nnyo, ebintu byonna twali tuli muki nga ne Kabaka tetulina ali mu waŋŋanguzi, tulina Ssaabataka. Ekyo nno kikulu ekyasooka okutuukibwako. Ono alambise ku nteekateeka ez'okubaawo ng'ennaku z'omwezi 31 ku lunaku lwennyini olw'okujaguza Jubileewo. Tubira Beene okutuuka ku mukolo ku ssaawa 5 olwo bw'anaamala okutuuka Beene nga bulijjo, kuba guno omukolo gwa Matikkira, Beene ajja kulamusa mujaguzo. Bw'amala okulamusa ku mujaguzo, Beene ajja kukongojjebwa. Bw'amala okumukongojja, jjukira abeddira obutiko bagenda bazina amazina amagunju n'ebivuga ebigagenderako. Tusuubira awo Ssaabasajja Kabaka ajja kutuuka ku Namulondo ng'agenda akulembeddwa ab'obutiko. Abagenyi ab'enjawulo bayitiddwa okwetaba mu bijaguzo bino okutandikira ddala mu bakulembeze ab'ennono okuviira ddala wano mu nnyaffe Uganda ssaako n'ebitundu by'ensi eno ebirala omuli mu ggwanga erya Ghana ewayitiddwa omu ku bakulembeze ab'ennono mu bitundu bino. Bannabyabufuzi nabo bayitiddwa, abakulembeze ab'enzikiriza awamu n'amadiini ssaako n'abakungu abalala bangi. Isa Kigongo ku lwa Channel 44 Oluggulo.